tuwezise kusawo mwenda ezemi sana gori na korwari. Nkula msako mwenda fene mkwa za nyotu siza kengaro. Kulika yomu sabiti ya bade mpamvu nyo. Abajifunye mwe biru nji tubayo zayoza na mafunye mwe kusomo zoku enja uramana watu. Tuba sasira. Echiri mugwanga sawa zino obusungu witiride. Abantu tuliba nyivu. Buli muntu afuna gwamu ya munyiza ayagala kuba bukubi ayagala kusiba busibi ayagala kola ki tukakane tula wansi wefumitize byokuba mutima okakane obusungu tebugenda kutuyamba gwokole kibye sawa zino ojja kuba omwetago na kuolwenkya obusungu bonji tubere bakakamu tusanyuke obulambu ensi bumpi ate ensi tugiri yako makola kintu kikulu nnyo sana okubairanga mwana watu okiteeka mutwe Nafutandika sabiti. Akozo obubi, musasire. Akozo obulungi, musika mu mukono. Mutambule muyongere yensi gende maso. Toba mukawu, toba mukambwe. Tukakanye obusungu. Njalo kujukiza kutabamiruka wabachala, agenda kubera yuko okutanura sabiti eno. Na kuzumizi ya nivira kumina muenda. Agenda kubera mu bitundu biri mu bizinge bye sese, kusese golf course grounds. Iranga atambuli dokumulamua. Ogoko isa teknolojia, okumanyisa abantu kauka akaleta mukenenya. N'olwe ensonga eyo, buli gwe kikwatako musaza yonna yonna gy'oli, osanye okubeera nga oteekateeka abakyala, abakyala tubayambeko basobole okwewandiisa, babeere part of enteekateeka eno okuva mu Bwakabaka obwa Buganda. Program tunda, omwanjuzi nze Peter Atenyi, tuzze tukulaga kasavu kanyama wa Mikolo Magazine Expo, emmere eyidde. Tuzze tusaanika, tuzze tufumba, emmere eyidde. Mikolo Magazine Expo, mwolesi ogenda kubeerawo sabiiti eno yennyini, olunaku olwoku, nnaku z'omwezi 18 mpaka nnaku z'omwezi 20, awo Uganda Museum. Uganda Museum eri awo ova ku nkulunge y'Omulaga awo, n'okwata ekkubo eridde kamwokya, ojja kuba olaba Uganda Museum. Ojja obeere bumu n'enteekateeka eno ey'emikolo. Oyina kasiki, oyina mbaga, oyina kwanjula, oteekateeka kukola pati ya graduation, oteekateeka kukola kijaguzo, osanye mwana watu je, obeere bumu n'enteekateeka eno kubanga ebyokufunamu, ebyokuyigamu, n'ebyokumanyisibwa bigenda kubeera biyitirivu. Nsimbi nno si nnyingi 5,000 gw'omuntu omukulu, ate omwana omuto agenda kubasasula 3,000 zokka zokka. Olunaku olwaleero mu studio negatiddwako muzzukulu wa Mukalo okuva e Kambugu, ono nabeera yeddira njovu, omwami Fred Segujja. Nga yakulembeddemu enteekateeka ya Mikolo Magazine Expo. Kwa musaba tulamuseeko ate tugende mu mboozi. Mukulu Segujja. Abatulaba n'abatuuliriza BBS Terefayina eyaffe. Nsanyuse nnyo balaba. Era tubeebaza obutaweera buli kaseera okubeera ku lutimbe luno gaggadde BBS Terefayina okubanga ate ye yaffe. Ate era gye tuyinawo ate era yeesinga. So maniriza nnyo era nesunga okuba nti mugenda kuwuliriza bulungi nnyo ebifa ku Mikolo Expo tugenda banjulira kuba kati kiseera kye tuliko tuliku buli kimu kyonna tukimaliza bumaliriza okulaba nti mufuna omukolo agugenda obba wesa ekitiibwa mugenda okufuna omukolo ogusoose nga gwa byafaayo eri industry eno ebyemikolo ate ndowoozo ne first edition yaffe so mwesunge bingi nnyo wali kujuma Amina sebo bali kusema. Kocha kwa ndiba doka ndi kila nga tuvudde kumpeo. Bununu hakako no jekali. Ilawi miumi tugendo kola nga Mikolo Magazine. Nja kubansa anu kula masa wonga mwole so gwede. Bichibe tugendo kola wakati wakula banti BBS Terefayina. Mwaba fayu tuweleze vi interviru nji. Na fayu tupateka kumulembe. Wow. Katugende butelevu mumbozi ona kolwa lero ngensonga ya Mikolo Magazine Expo mukulu azoku tusigire kifana nyi enteekateeka zimiridde zitya nabyo nabyo yagala okumanya amaaso tugajja ku lutimbe gaggadde BBS Terefayina y'Obwakabaka bwa Buganda program tunda mukulu Segujja tusigire kifana nyi mulamu waki okwategekebwa Mikolo Magazine Expo neyanze ge mukulu Peter omulamu okwategekebwa Mikolo Magazine okusinziira ku bangi be tuyiseemu nga tutegeka emikolo na kugamba wano nti nze ndi mu myaka 2+ nga nkola Mikolo so obukugu bwange n'obumanyi buli awo bingi nnyo be tuzze tulaba nga waliwo abantu okulowooza nti ba service providers abakola emikolo banjawulo nnyo buli omu akola kiki so mulamu omukulu kwe kugatta kulaba nga tuyunga bannamikolo bonna ng'oli mutimbi oli wa keke oli DJ oli wa tenti tiba tuba tufunye emikolo gye tugenda mutumanye nti
nanyini mukolo agutuwadde ye kyasinga okwagala mukolo gwe kuvaayo bulungi. So mulamwa kutwasokera okuzimbira kukola tugatta banna mikolo penna bakola emikolo basabi providers. Tubanga tuwogera eddoboozi limu, tubanga twemanyi tuli ba Luganda mu industry eno, ate nga tulina ejjiwa ekitiibwa kubaja emikolo ye business mutujja ssente. So n'olw'ensonga teri njawulo wakati wa digital, wakati wa MOC, teri njawulo wakati wa muvuzi wa motoka za mikolo, so bwetuba mu mukolo. Tuba bumu. Ne bw'olabanga munno wali bubambe kyatatubukiriza ng'oyinza omuyamba katugambe nti owa kamera yazze anoonya wajja amasannyalaze nga DJ gwe wali wazze olina extension, mugambe nti munnaye leeta kamera yo wano kankuyambeko. Omutimbi bw'osanga ng'owa keeka ali mu kubugutana nayo talina waagiteeka anoonya emmeeza, mwefaso mugamba ah, waliwo emmeeza eno osobola ogiteeka wano kifo kino osobola okunyumirawo. Afrigo bandi bw'ereeta ebyuma nga naye enoonya space muli mu tenti emu. Nolabanga omutimbi ate toyagala kumuwa space awo tebuba bumu. So basically omulamwa kuzimba bumu mu b'emikolo, bwe tuba kuzimba bumu ali tunoonya akatale akagenda obbagatta mwenna nateyo mikolo Expo mwe mugenda okujja mwenna mu lisensi etagenda kukoma wano mu Uganda ezimba mpolampola okulaba nti bannamikolo tetukoma kukola gya Uganda gyokka, tusobola okugenda mu East Africa, mu centre za East Africa, tusobola okugenda ebweru w'eggwanga ne twolesa bye tuyina. So omulamwa gwa mikolo magazine ekigambo kyebuddu connecting service providers to the rest of the world, okuyunga buli ayina kyakola mu mikolo egy'essanyu okulaba nti weeyongerako, ensi eyongera okumanya ate nawe n'okoppa ne banno. Wakyangu nnyo okubeera eyo ng'olowooza oli w'amaanyi nnyo, naye bw'otajja mu mwolezo tomanya tuwetaaga okwongera ku mutindo gwo. Bulojja mu mwolezo olaba banno bye bakola oyiga ne weeyongerako. So mulamwa kuzimba tuve ku level kwe tuli kwe tukolera ebintu ate weeyongereko waggulu n'okwongera okuzimba Oluganda enkolagana. Tibwemba we Kampala n'engenda e Masaka n'ensangayo we Masaka ayinza n'okunyamba ku bintu bye n'embikozesa kasanzuula tibijja mu mutindo gwe nasuubiza kasitoma wange. Ennaku zimwe ziri 18 tusigazzaayo ennaku ziri nga 2 n'obutawera ennaku 2 n'essaawa nga zezigwamu. Enteekateeka ziituusiibwa. Obudde buno twatandika bukyali. Mutandika nga bukyali kugezaako okulaba nti tuyamba bannaffe abanajja mu mwoleso okubeera nga temuli bintu byakupapa. So buli ekisinga kyetulina okukola tukikoze. Tenti zigenda kubeerayo olunaku lw'okusatu ku makya eri abo amaze okubookinga n'ennamba zaabanga tumaze osakiwalinga. Tenti zibeera photogenics zigenda kuba ngeziteekayo olunaku lw'okusatu ku makya. Kati ku lunaku zinawira ssaawa nga 6-7 tujja kuba tumaze buli omu mukwasa tenti ye mwagenda okukolera atandike ku lwokusatu atandike ogiteekamu ebirungo. Twagala ku lwokusatu we zinaweera essaawa 2-3 ez'ekiro ng'omuntu amaze okutegeka tenti ye bulungi ennyo nga buli kimu kiri tayari. BBS Terefayina abakwata emikolo bagenda kuba amaze okutegeka eyaabwe, baba amaze okuteekamu ebirungo byonna, sikwini bazitaddemu ng'omuntu ojje kunaku olw'okuna nga kusaba okulula. Tetwagala kunaku lwakuna muntu kujja ataasange nga abantu bakyali mu kubaakuba bakuba ebibaawo bino abantu bayingira bane tulindeko tukyetegeka BBSKATI enkola ya mikolo magazini. So tusuubira nti buli muntu yenna amaze okutukuza obuvunaanyizibwabwe lunaku lwezi naawerera akawungeeza akenkya tags ez'abakozi oba tags za kampani zijja kuba zimaze okutuusibwayo, si bantu kujja zino na ku mikolo office oba ku Uganda Museum. Buli muntu yali gyesalinze kaadi zigenda musanga wuwe, teri muntu agenda kugamba nti ate kaadi zino nazifunye eno nazifunye bazazifunye eno. Kaadi ogenda zikola ki? Zigenda kusanga mu ofiisi, teri byakutambula. Kyekyo kyenjawulo ekya mikolo magazine nti tutwala kasitoma ngo ekintu ekikulu ennyo era twagala mube nga mujja nga mube n'emirembe mwe abagenda okwolesa. Owaawo mukulu Sseguja, ebyokwerinda birimiridde bitya? Sigira ekifaananyi omanyi ennaku zino tulinamu okutya nzogende ebigambo nebigira nebitabuka ebyokwerinda tugumye tukakasi. Kitwasooka okulaba nti kyetaagisa kikulu nnyo ekukolagana n'ebitongole kuba ebyetaagisa byonna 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 mu bya security. Twawandiikira mukama waffe Ochola akulira polisi ya Uganda IGP naye nyinenyini n'atuddamu n'atukwasa bonna abayina tuyamba okukulaba nti omukolo gutambula bulungi. Era olunaku olw'enkya tugenda kubeera ne press conference eya security ku kifo kwennyini kwennyini era nga egenda kukulirwa omukulu Luke Ageesigika agenda kuba ayogerako eri eggwanga
ebikwatagana n'omwoleso ogwo nawe tutuuse KCCA oledde ebbaluwa ezitukkiriza okuba nti tukola omukolo ogwo mu butongole nazo yazitukwasa tuzirina so ebintu byonna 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 ebitoolerwako ebyokwerinda n'okuba nti tutambulira mu kkubo ttuufu eri bakama baffe abatutwala twamala obitukkiriza twabitandika mu budde awo nate waliwo pressure yonna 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 so nkakasa gwali eyo agenda okujja mu Mikolo Expo teeka butegesi weetegeke otegeke waletiyo n'ebyogenda okwagala okuteekamu ebirala ng'ojja okunyumirwa obunyumirwa ne twejjako ne stress kuba ebintu bitujjako okumanyi stress naye eno olumu ebeerawo naye ate kyetaaga tugiggyewo buli tugenda myoleso ng'egyo nolaba ku bantu ab'enjawulo nolaba ku activities ez'enjawulo kikuyambako obulamu okukoma waate n'omanya nti ensi tegenda kuggwawo ensi ekyaliwo naawe okyaliwo yogezaako era za wali wensobola okugira ngendawo okubanga kyobula mbeera ku BBS Terefayina omudigido lwakutaano lwamukaaga mu ddiro lyange yawonkola kyetagisa kyonna mudigido gubeerako ng'oggyeko abantu okujja okuba nti bagendagenda balambula emidaala gy'abannamikolo ab'enjawulo oba abategesi b'emikolo emidaala egy'enjawulo mulina bintu kyoba activities kyendala omuntu z'aba asuubira ng'azze ku lunaku olwokuna ng'oggyeko okulambula emidaala egy'abagenda okwolesa webala ennyombuzo kirungi ekibuuzo kirungi tulinamu activities endala omuli tulina abaana abakola emikolo betuyita ba sectors ba DJs abakola emikolo egy'okwanjula balina ekibiina kyabwe ky'amaanyi nnyo nga bakulembeddwa omwanyi gwe bayita omulangira Suna Fredo Link beekozeemu omulimu buli kutandika ku ssaawa 12 ez'akawungeezi bagenda kuba boolesa ensi nti bw'obeera mukolo ogw'okwanjula mu budde buno wandibadde okuba nnyimba ki DJ ategeera byakola yandibadde akuba nnyimba ki so abo ba DJ bagenda kubeera okuba ku lwokuna mpaka ku lwomukaaga olunaku lwennyini olwokuna oluggulawo tugenda kubeera ne omwagala w'abangi Henry Mayanja ono omusajja gotita international pianist Henry Mayanja agenda kubeerawo tugenda kutunama aba saxo bagenda kubeerawo nga baaniriza omugenyi omukulu Mayanja takubyenna nga asula mpi oyo agenda kubeerawo yatuwadde okuba ku ssaawa 10 agenda kubeera naffe ng'atuwa entertainment kati gwali eyo manya nti kyembali njogera okukutta stress twamaze dde okinogera eddagala kati abo activities mulimu abaana bouncing castles zijja kubeerawo mulimu obuzannyo bwabwe obw'abaana bujja kubeerawo ekirala eky'enjawulo nti mu baana ate tulina bakoci ab'enjawulo nga bakulemberwa omukyala omukenkufu gwe bayita Hilda Bahati yaleese ttiimu ye okuva ku lwokuna egenda kubeerawo ng'ebangula abaana baffe omwana yandibadde yeeyisa atya ng'ali mu holide yandibadde yeeyisa atya ng'ali ku ssomero naffe abali mu teenage age abavubuka n'abantu abalala ebigimusomo bagituleetedde n'abantu abakulu baleese business lessons wa business coaching bagenda kuba babalaga wandibadde okola otya bizinensi yo wandibadde ojongera ku otya byonna bigenda kubeeramu mwezi wa activities ekigenda kubeera mu mwoleso ogwo nina ekintu ekyenjawulo kyendabye mu mwoleso guno kyembadde naludde okulaba abantu ona actually ndoza sikirabanganako yes. Mudidde ab'ebyobulamu ne mubateeka mu Expo yes. Mu Mikolo Magazine Expo abantu bana ebyobulamu tusaba otusigire ekifaananyi omuntu agenda ku benefiting oba agenda kufuna mwatya mu ange ebyobulamu nabalabi mukwataganye n'ab'eddagala aba Ecofarm Uganda omuntu nga tonnaba kukola kintu kyonna kyonna olina kusooka kubeera mulamu naawe ogyetegekerewo omukolo gonna olina kusooka kumanya nti physical oli bulungi otherwise oyinza okukola abantu ekigenyi nga oli mukolo n'okola kusinga tubalabye wano agenda okutuuka okwogera ku mbaga yenga eddobo ziri omukolo oba oguse guba gufudde abamawuli oba wadde amawulire so lwaki twakwataganye emikolo magazine tasobola kwawukana bya bulamu kuba ekisooka naabe bannaffe ab'ebyokwenda batugamba nti bukifo bagenda okubeera omwoleso gwonna wa activity yonna olinayo ebyobulamu so Ecofarm Uganda kyeva yatuwadde ambulance egenda okubeerawo ku standby Ecofarm Uganda byatuwadde abasawo abagenda okubeerawo nga bali bulindaala okuwa free medical counseling okuwa free medical check up gwe kasobola omala okuyingira oli ku mulyango ebisigadde ng'otuukira ku lusiisira lw'abasawo nga bakwekebejja ku bwereere eri abagole ab'enjawulo abagenda okukola emikolo gagenda kubeerawo abakyala abalindidde nga basawo babakebere sikini zaabwe okola bantu zituukidde n'ebirala byonna byonna babongeremu ate ekyenjawulo nti tutaddewo kaadi ez'enjawulo ojja kuvaamu ng'ofuse mmemba nga buli wogenda wonna wali branch Ecofarm Pharmacy mu Uganda kuba nnyingi nnyo zisukka mu abiri bajja kuba bakusobola okutuusaako obujjanjabi n'okola eddagala ate discount kuba bayina n'ebirala so byonna byonna bigenda kubeera mu mwoleso twawulidde nti waliyo akatabo
aka akalimu abantu abageno kuwanga boolisa simanyo banachifunye bulungi akatabo kanu kagena kubira mu bike bibirala kagula sente meka kasangibwawa o ekimu lwacha katabako kade kalino kufuma kitula Mikolo X Mikolo magazine tugamba nti omulisa ogugwa cheki dako omulisa ogugwa gukolese gute omulisa ogugwa muntu agenda kusanga mu katabo gwe ayolesezza so magazine eyo already eri out kukata legenda kubeera ko mu expo legenda kubeera ko egenda kubeera gwe ajisanze ebweru oja kuba ojigula emitwalo ebiri kitondo gwagenda ojisanga mu moleso ogenda jigula ku mitwalo ebiri erimu ebiri mu kataba ako si ku si adverts z'abanna Mikolo zokka mulimu abasajja abawanise n'abakyala ebigambo ebirungi ennyo ebikola amakulu mu bulamu bwa buli muntu yenna ekyokulabirako mulimu Father Kibi awandiise Nisaya pinibila mu Mikolo. Na nyini dozi. Na yumuali. Mutuke enda kupatuliko mjuka. Na ya inembozi ya kuletede mkataba hako. Ate mulimo wenja ule nyo omukulu Silver Chagulanyi. Katinga kanso. Wala sanze magazine nananga Silver Chagulanyi ya ina chawandise. Eno yi magazine jo gendo kusanga. Eso kamo gendo kusanga article ya Silver Chagulanyi. So ebintu byonna benda ngezeza kune bannange okola ntukola omutindo. Omutaleme kugula buguzi katabu genda kubikula kulaba abakola emikolo n'abala naye ofune mu byosomamu ofune mu byoyigamu ebigenda okukyusa obulamu bwo ebigenda okukyusa enneeyisaayo ebigenda okuzimba business yo ku BBS Terefayina Terefayina y'obwakabaka bwa Buganda program tunda omwanjuzi nze Peter Atenyi ndi ne muzukulu wa Mukalo kuve Kambugu eno ne Dirangyovu mwami Fred Segujja tuze kutanya na kumaliriza nsonga za Mikolo Magazine Expo na kulwa kuna na kuzumezi 18 mpaka na kuzumezi 12 Uganda Museum Mukuru Segujja. Yes sir. Muisa abana, abana bali mu holiday bali mu luwumula. Yes sir. Nteekateeka kijjo mulino ba package y'abana. Muzadde ali te family nayo najimaleyo. Nteekateeka bananga balina abana bali mu holiday ja kuba bulayo week nge mu baddeyo. Mubalete baddeyo nga banja wolo masomero. Ekyo kusooka ebyokuzanyisa byonna byonna gye biri mu Mikolo Expo. Bouncing castles ne bali benda bana ibakozesa. Ekyenja ulate. Abana bano balina abantu abategeera obulungi. Abakyala benjogeddeka ba mukyala Bahati n'abalala. Baina grupu ya begendo kwa ndolinga abano. Kuongido bate kamuko ebyenkizo mbulamu bwabwe mubalete babirewo abana na baba fune ebyetaaga mbulamu bwabwe nokufuna guidance nokulaba nokufuna ko omuntu mulamu bulire kigambo wenja ulo atali gwe mtata oba mama we atenga simusomesa kati ebitegese mukolo guno nti omwole so guno gwanja ulo olwensonga nti tulowoza ku bintu bingi ebigasa ensi ebigase gwanga atenga nabana tubatwalire mukwa abana gwe musingi omwole services ni za abana zonanzi funa kukumiza ange sato mwana za basasude. Ocho, chibuza chirunji nyo. Kumuli yangu sasule nkumi tano, omuntu omukulu. Omwana na sasule nkumi sato. Kati nkumi sato, watuke yo munda. Ulo kubanti ebinte yo binji nyo nyo. Jaya gade jaga. Ne wali ya gwajere kusanga yo. Ajo gambaka no, baka nusu bitano, baka nusu lukumi, wena activity. So, tusaba, babili mkone kusente, ezenja ule, sobo lo kubanti, njagala chino. Njagala ice cream, njagala binene na jebili. Njagala kusika ku nkoko, binene na jebili. Asobola okubeera nti twagala abana bajeba sibi ennaku ezo satu, beyongera okunyumira yatenga mulimu n'okuyiga. Tuyina abantu abagenda bahandolinga mubasomesa n'obabuulirira bambi. Nga abaana bafa abigwanga, atenga gy'emiti mito egirina okugumiza ekibira, atenga gy'emikolo egy'enkyera. Tusigire ekifaananyi ku kalulu akagenda okubeerayo. Twawulire nti waliwo okuwangula abantu abagenda okukolesa abantu ab'enjawulo. Baina ebintu bazze batugamba nti ngenda gaba kino ngenda gaba kiri tusigire ekifaananyi ebintu ebigenda okuwangulwa abantu era kalokagenda beera katya ebirabomuntu yeetaaga ki okeetabamu ebirala ebigenda okuwangulwa buli muntu yenna alina asobola okuwangula tugenda kubeerawo nti bw'otuuka ku geeti osasula ssente zo ne bakuwa tiketi tiketi eyo buli muntu agifunye ajja kuba akolifayinga okuwangula naye ng'ebirabo pakeji ezo zirimu abagenda okwanjula abagenda okukola emikolo egy'okwanjula mulimu n'abagenda okukola emikolo egy'embaga bagenda okukola emikolo egy'okwanjula na waliwo omukyala kampani emu yakyalako dda wano naye kugamba nti yakuwadde abantu basatu abagole basatu seti z'abagole ssatu mulimu abagenda tukuba ebifaananyi ku bwereere mulimu abagenda tukola vidiyo ku bwereere
mulimu abagenda tuwa music kuwerere mulimu abagenda tukolera awe musi kuwerere cafe suits yebwe bajja okuba ku cafe tender awo tunayo cafe suits babigawa cafe tender abantu wabagole basatu kubanti bagenda basu za kuwerere honeymoon tuina mu abeko fa mu Uganda bagenda bawa abantu membership cards z'obulamu bwabo olubeerera nga eddagala asobola okufunayo ku discount ate bagenda balina ne packages ez'enjawulo zibatekekedde abagole nga gw'osobola ozifuna so ebintu bingi ebigenda okubeera mu bululu obwo twagala abantu mujje musobole okufuna ebintu ebyo kubanga byammwe ekyaliyo emidaala wembanga njagadde omudaala nga nange nyina ndyagadde okwolesa nga abalala ntuuse okwebaza abantu abayanguwa okubuukinga emidaala gyabwe mu budde mbadde ngezaako kutunula mu list spaces kusigazizaawo kentonotono spaces entonotono singa oba osobola okozesa obwangu wakati wa program eno ngewedde newa nga tezinawera ssaawa mukaaga ogulunaku olw'enkya ez'ekiro osobola okufunako naawe tukuteeka bambi kuba abamu kyemmanyi program akasooka okuzira baba n'ozitegeerako kitwagala baleka bweru mubenga mukuba ku namba za simu omukulu agenda kubanga ampakadde agazoogera tumubenga musobola namu okujja mwetabe mwoleso wakyali ospesa ntotono tiketi zisangibwawa zanfulumye dda nsanga ku mulyango oba ninabwe nsobola ogenda okujja okwewala ebintu byonna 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 tiketi zisange ku mulyango okwewala abafere ne okujjako omuntu agenda okwolesa gwe iyo egenda kusanga mu ofiisi yo naye ezafe abayingira ku mulyango tugenda kubeerawo ne bakasitoma keya abalina abajobaaniriza obulungi mwana wattu otukola omu ku bintu ebyo ng'olaba omuntu alinga akuyamba gwe okuyinga naye ku luno fetugenda baaniriza mugenda kusanga wa abakyala abalungi abaami abalungi abagenda baaniriza era nsaba nti tukolagane nabo bulungi nnyo bajja kuba batuwa tiketi ezo nga tuyingira osigaze ne namba zo ng'ozimakinze bulungi ku lunaku olw'omukaaga okomewo tugende mu kalulu ate akagenda okusalawo mwe abagenda okufuna ebintu eby'enjawulo ebirawo bingi byammwe mujje mubitwale nga tumaliriza yandyagadde okumanya ebisingawo abavujiriza abatutadde mu ssente namba esimakubakuma nagadde okumanya ebisingawo ekisooka namba eri mu 0701 mukaga 20292 oba 0776 2292 n'okumanya nti twebaze nnyo banne sagala kuva wano nga sebaziza abantu abasombosezza okutambula olugendo luno lwonna mulimu Eco Farm Uganda nga ba sponsors BBS Terefayina eyaffe tubeebaza nnyo cafe tender and suits bwebajja tubeebaza nnyo mukama wange wa photogenics mwami Kigundu yonna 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 gy'oli mukama akongere emikisa CBS ate namu mukoze byansusso nnyo waliwo aba designer consult ko designer consult bali awo opposite ndere be bantu anabo batukoze bulungi nnyo tuwegatta muko ne aba advantage pal pal media abatukoledde ebitugendo awards abatukoledde awards ennungi nnyo mujaziraba ile chimanyi BBS Refina ya fejeri. Wow. Insonga za Mikolo Magazine Expo. Mzukulu wa Mukalo Fred Seguja. Mwana watu insonga zitanyiza bulungi. Unakulu wakuna tiri kulinda kulala. Teba kufera tiketi mbu njiri na uja kujisanga kumuliango mkulu watu watu lambise. Tugende tuweleyo one stop center. Gwatekeke Mikolo yunacho ya gala motoka, bya disco, bya ndongo, bya mfumba, bya kulia. Buli kimu kazavu kanyama Tuesday class nekerezi ya mwana watu yetabye munsonga eno kulaba Enteekateeka eno ebeera nnunga mutugenda tubeereyo ku lunaku lwakulu akuna mpaka olunaku olw'omukaaga tutamiruka abakyala ba Buganda naku z'omwezi 19 omwezi guno gwetulimu gwennyini olunaku lno olwokutaano lwa sabiiti eno mizinga wali ebyesese ku mukyala yena yena gy'oli musaza tukwire omwami w'essaza asobole okuyambako kubanga mwana watu obeera a part of Enteekateeka eno olulime kubanga osubwa kubanga omulamwa gwatamiruka w'omulundi guno okwesa teknolojia okuyambako mu kumanyisa era okutegeeza abantu ku bikwata kawuka akaleeta mu Kenya kubanga tulina okubanga mwaka 2023 tubanga siriimu oba mu Kenya tufuma mufuma ebikujjuko bya myaka 7 BBS Terefayina yasajja kula sabiiti eno baba abasadda n'abakadi tuli eyo idinda tugenda kubeera ku The Fantasy Band Lounge kuingira kwa bwerere abayimbi bonna b'omanya ab'enjawulo tugenda kuba tujja bibiwagidwa nno n'abanafa ba NBS Radio kodeyo edi ndawo tujjira ddala nga maliriza njagala okuddamu tulina obusungu bungi naye tukakane ng'eggwanga tulimi mwana watu kweyuzaayuza kubanga Uganda eno tuginimu olwaleero n'olunaku olw'enkya tusobola okugirekera abaana baffe ate nga mwana watu eri mbadde program tundi omuweereza wo mbadde Peter Atenyi sinza kubanga nsukawo wano ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Magazine ne kutusako mwana sokuba tumie Mikolo.